baniriza mu kawungezi ka leero era nga nnyongera okuyozaayoza abaganda baffe abayisiraamu nti Idi Mubaraka era mukulikeeyo mu manzaali g'olunaku olw'olwaleero gye muva okusinza Mukama Katonda ssaako n'okujaguza ebijaguzo bya Idi mu nsi yonna nga bwe kigenda era nga bwe muzze okulaba nti mukuza olunaku lwaleero. Africa Special weri naye nga kuluno tugenda kuba tutambulira mu kitundu kye bayita Gano Mazima oluvannyuma lw'emboozi emu gye twabadde tugoberera mu bitundu by'e Buyukwe eye Kawolo ekwata ku muzeeyi Kakembo Semakadde abamu ku bakadde abawangaalidde mu ggwanga lyaffe lino naye nga kaakati bejjusa ki ekyabawangaazisa anti gavumenti yabasuubiza akasiimo kaabwe ssaako n'okubalabirira nge bakwenyakwenyayo k'emitwalo ebiri n'ezigwamu awo naye nazo kakati gye buli eno bangi ku bo tebannaba kuzifuna kyokka ng'ate mu kiseera kye kimu era gavumenti erina abantu ab'enjawulo beetaddewo okubeera nti bakiikirira abantu abo abagenderedde emyaka abakadde okulaba nti batuuse ebirowoozo byabwe nabo mu paliyamenti. Emboozi yo tugenda kuba nga tugifuna nga bwe twagifunye yonna yonna na mbeera ki omukadde ono gy'alimu. Naye katono nnyo kansooke mbategeeze nti yo program ya leero ebatuusiddwako bannaffe aba Three Ways Property Consultants abasinziira awo e Kamaanya Lungujja era nga nabo baawomyemu omutwe okudduukirira muzeeyi ono mu bulamu bw'alimu ne bamugulirayo ku bintu n'okusobola okulaba nga barescuing obulamu bwe kubanga kyankizo okukola eky'okuddizaako kwabo abatulabo baba tuwagira wamu ne timu ya Feyagano Mazima okusinziira wano ku TMC twagenze ne tulaba embeera ya muzeeyi era ne tumudduukirira n'abazira kisaba enjawulo abaavuddeyo okumukwasizaako nga mukwano gwaffe Bob mukwano gwaffe Amil okusinziira awo e Bungereza n'okuva e Canada ssaako ne mukyala Betty okusinziira awo e Germany n'abalala bangi abakwatiddeko ku mwami ono mwena bambi mwebali nnyo mwebalire ddala naye emboozi katugifune ate eraga mu kifo kyekimu gwe yeetaaga okumanya ebikwata ku Three Ways Property Consultants osobola okubafuna ku noti 752-7217-63 ssaako n'abampombo African Restaurant olwaleero babagambye nti babatuusizzaako ekijjulo kya Idi Makeke kye mugenda okubeera nga mufuna speso ey'okubajjanjaba mu ngeri y'ebyokulya buli kimu kyonna kyewandyetaaze okubanga ofuna service ennungi ennyo Idi w'erinnyo olwaleero babakozeeko paka okutuusiza ddala lunaku olw'enkya ne yeetaaga okusulawo n'ekyeggulo w'ekiri Hassan de Rox oyinza okumufuna ku +971-55-83-78-77 bwe tutyo olwaleero bwe tugenda okutambula n'abo be baawomyemu omutwe okubanga bakutuusaako pulogulaamu eno ya Gano Mazima katusinkane mu kitundu kino tweyongere okumanya biki ebigikwatako. Nze Dean Lubowa Saava. Esente z'abakadde zaayisibwa tezimanyikiddwako mayitire naddi lwe batandika kuzifuna. Tebampa nagendayo bangamba nti sinaweza myaka gwonna emyaka 73 baagala bantu b'emyaka 8. Bangi basula bazirindiridde naye buli lwe batuukayo ne babawoleza ebibuuzo ebyakuno n'ebyeri. Bw'ossaako neza gavumenti ze yasuubizza abantu ku mulundi guno bangi bagamba nti bazikonga lusu tebamanyi na waje ziyitira kufunikibwa. Gano Mazima natera yine ekomyewo era nga bwe twasuubiza mu kitundu kiri titulikomawo atera n'okubawa emboozi endala ne leero era tugguse ng'emboozi etuleese ya nnaku. Ku luno obwanga twabolekeza disitulikiti y'e Buyukwe ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kasubi Village. Abatuuze beeno bonna emitima basula gibeeraliikiridde olwamutuuze munnaabwe ayolekedde okwolekera ewa Ssenkaaba. Nze abadde akola ku muzeeyo okuba yafuna ekizibu ekyo omukyalo oyo yantuukirira wadde amakubo nga we mugalaba ne ka distance ne ntambula ne ngamba kangende ndabe tomanya era natuuka ne ndaba embeera ngayombi mbi era ne nzijanjabako nnaku ssatu ezaasooka kwe kufuna ekirowoozo ne ngamba naye omusajja ono tayina buyambi tayina buli kimu kanfune ne mubuuza osobola kukiza ne tukola ka video tukasindika osanga twandifuna ku buyambi era oyo maama nga waali ne bakkiriza bombi.
Eno mambi yange esala nafe twazolekeza ebitundu bye buyukwe era yogayoga nga tutuuse ku kyalo wano we babadde bamaze okutulagirira nti namwandu ono Modesta y'omu ku bazira kisaabe waddeyo okuyamba musajja mukulu ono Semakadde kakati embeera gwetabuseeko. Musajja mukulu ono Kakembo Semakadde atemera mu gy'obukulu nsanvu yatuleese ku kitundu kino eky'Kasubi. Nazaalibwa wano wennyini. Wano we nazaalibwa Semakadde we yalinga. Taatawo? Yali wa ggombolola eyo bikwe. N'abivaako. Oluvannyuma lw'okufuna amawulire agabadde galaga nti embeera gy'alimu eyolekedde okuba nti emwolekeze wa Ssenkaaba ennyindo gye zirembekera mukoka kyatuwalirizza okulaba tujje tulabe ki bwe gubadde. Batugambye enju yali ekutidde wano yali yeri eyemabega. Ono nanzijayo n'agamba jangu ewange n'embeera awo ewuwe kutusayo twakubirira kano. Nenzira mukano. Bagamba nti okukaddiwa kirungi n'olaba ku buli kintu kyonna. Naye ate bw'okaddiwa nga toliiko bantu bo nakyo kibi. Kubanga ennaku ekuluma n'ogyera mu nsi muno ne weegomba n'okwagala okuvaamu. Mwami Kakembo ono twamulabye ennaku eziyiseeko emabega mu bifaananyi abazira kisabye baamuyambye okumuteekamu. Emyaka gy'alimu gy'egyo gavumenti gy'erina okuba ng'eyambiramu abakadde nga bwe yategeeza era nga kati baalonze ne minisita ssaako ne MP Mulamba alina okuba ng'akiikirira abakadde mu gavumenti. Ensimbi eziyisibwa okuyamba abakadde Kakembo agamba tazirabangako bukyanga awangaala kutuuka wano ku myaka nsanvu gy'aliko. Ono twakizudde ng'oluvannyuma lw'abaganda be bonna okumufaako ssaako n'abo abaali bamuzaala bonna ne bamuleka ku nsi kuno ng'agiriko bw'omu nga kakati abayise b'ekkubo mu mbeera gy'alimu be balina okumuyamba. Olwatandika yalwala nga n'omusajja wange naye ali mulwadde ne bumukwata. Nenkwata ono n'omusajja owange n'ennyanja b'abantu babiri. Nga nyanja bono nyanja bano omusajja owange. Tuso omusajja bwe yanfaako ono naawona. Kati bwe yawona n'abeererawo ne tusigala nga tukyali babiri ekyamujjanjaba. N'essaawa yalwaleero. Kati ani akulabirira? Ono yekka. Neiba? Yandabirira. Yandabirira. N'okuwa ku kyokulya n'okubeerawo mu mbeera gy'obeerawo. N'okulya kamere. Tokyasobola kutambula? Anti okugulu kuno tekukyanzikiriza kutambula. Kwabaki? Fugira. Nagwa. Wagwa oba kusamba? Basamba busambi. Abo basirikale bamwe. Biba. Bakusangawo. Nali mvuyo Kasubi. Kwagulira kubwakulya. Nibasamba samba. Nibakuba n'ogwa. Tewabanya nyora nti obadde ova kugula ku kyakulya. Babagamba nti gwe tulina okusamba samba oli mubbi. Ne ngamba siri mubbi. Ndi muntu wa bulijjo. Ne bakubakuba. Wano mu kayumba akolaba akamabaati akakubiddwa mu ngeri eyaganyegenya mwasula. Oluvannyuma nga batugambye nti abantu be bonna baamufaako abooluganda abaali basigaddewo abatono, Semakadde agamba nti Walumbe bwe yatandika okusengula ab'enganda ze okubatwala basenge ku lukuusi abasinga obungi baabagendako. Kiki lwaki obeera wekka wano wekusanze? Anti baganda bange bonna baafa. Baganda bange bonna baafa. N'ensigala omu. Era ye nga bwe bazaalibwa ne muganda w'omulenzi ssaako n'abalala, Olumbe lwasooka kutwala bakitaabwe n'oluvannyuma ne luzzaako ab'enganda. Bonna ne lubasensera okubamalawo. Era nga mu kiseera kino baasigala baaluganda babiri bokka kyokka ate enkaayana z'ettaka ne zibaawula. Teriyo muganda we yadde n'omwaliyo? Gyali eriyo omuto wange Kisuuli. Yabeerangogwe. Mwanyegagana? Yabeerangogwe. Lwaki tafaayo okuyamba? Twanyegagana. Wava kubijja bye nalimanga. Nemugamba kanime ebijja bino. Tubeere nga tukolagana. Ye yagamba nti ala tetujja kukolagana. Oba mwali mwagala kutunda ttaka lya kika? Mbeere wano ntunde engogwe. Oba ye yali ayagala okutunda? Natunda buno bwano.
nenguzo uyu mhm eh abana baguza muntu mwatenze nagula atera ndi oli muganda buyo mulala aliwa ani kisule kisule lwachi tajja nakuyamba nakulabirira ah tachajja mwanyiga twanyiga gana nje naye mhm eh twanyiga gana Aboluganda bana abaali basigaddewo baatandika okutunda ebintu by'ekika nga bamanyi nti nno tewali waagenda kusigala. Era mutoowe amuddako yali asazeewo n'okutunda wano waali wabula olw'okumugaana enkaayana ne zirabikawo. Era nga ne gye twogerera kati ababiri bano bataka abatali makambugu omu bw'asanga munne amuwanda lulusu. Ne erosi yaku n'ekimanyi nti kw'oli? Esooko tuno eno tumale okwogera bali sooko baleke. Erosi yaku n'ekimanyi nti kw'oli? Emmanyi. Ekumanyi? Mm. Chefanga era kujja kulabiriranga omukadde wako no kubanga sente ezo zituuka kwero sibe bayino zigabira abakadde. Mm. Bali bakuwaddeyo ko. Ah tebatuwanga. Kati obulamu surviving otyo okubeerawo. Mama yangu. Ngoli omwami cha ngo mchalo yotana batandika kulabirira ni ali akulabirira. Awo yali yali yali. Nali ne shobola. Mm. Na yene emiyaka jino. Mm. Emberanga se shobola. Ikitegeza omukyalo ono taba kujja wali bado ofiride mu nyumba. Ah omukyalo oyo waawali. Mhm. Waawali. Akuze akulaba. Akuze nkuze amulaba. Mhm. Manya gange bampita din lubo wa Saava. Mhm. Ndi musajja nange muganda ngagwe. Mhm. Bwe nalabye video gye baatulaze musawo n'omukyalo oyo. Mhm. Ne tukubira ko kumikwano jaffe tukolera ku mukutu gwa mawulire guno baguita TMC Gano Mazima. Mm. Era abantu abenja ulo. Omuli omwami wamu bamuita Tamale George William. Mm. Nabalala. Mm. Biba kuguride ebintu ebyo omufaliso. Mm. Blanketi. Bebale. Ne byo okulya ebitono tono. Bebale. Ne tubiwa mama abitereke kuba bagami wano bajabi kubako. Mm. Wabula. Obulamu bw'oli musi bwe yagaza. Kuguru kuno ye kutandye obi na yekono kuno kwa ku kwa zimbuluka na kubivako na yekono so katibani aba kujanja ba atono mchala yanse janja ba ye buli chimu mu bulamu bo eh ya gulubu mede gwendi yako na musawoli na musawoli bakoze kinene okubezaawo bakoze kinene nnyo Sema kadebwa maro kwa ukana ne muganda we yatuka nakakasa ndi kakati ensaji sigadde ko bwanna munigina eranga kigambibwa nti te yazala yadde omwana mu bulamu obwechi ubalo awatali yadde omukyala ayinza okumubudabuda embeera yatandika okumukeewa emyaka nga gimugenderedde gimutuusiza mu gyakaleka n'amaanyi gatandika okumuggwako bwatyo n'atuuka okubeera nga yeetaaga abayambi abalina okumulabirira mu bulamu bwe obwa bulijjo Gavumenti yegaba kusente z'abakadde gwe yali ekuwaddeyoko ez'okulabirira genda olina esimu akoze sayange ate zino ze baagabye ez'obuyambi ze bagamba emitwalo 10-10 baba waddeko mmwe tebatuwadde yagendayo naye tebaba wadde tetwagendayo kati obulamu mububeezaawo butya naddala emyaka gy'olimu wali okozeeko mu gavumenti oba ki kyonna kyonna Tata yali akola mu government nafo nafo bwe yafo yena agenda mu takali Chokanga bwe tugambye nti talina mwana talina muzukulu yadde ab'oluganda abalala obulamu bwalimu alinga yasenga ku mawanga agamba nti ennyumba ye yatandika okukwata mu mbinabina era okukakkana bwetyo n'emugwira abadduukirize bajja mu kireeyo omutumbi nga bamaze okutegeera ogwali gugudde wuwe ne bamutaasa okumujja mu nnyumba eno eyali emugwiridde yogayoga obulamu baabusanga bukyaliwo era ne bamusenza olwo ne baddira amabaati agaali ku nnyumba ye ne bagamukubiramu ekifulukwa kino mw'olaba asula awatali yadde omufaliso babulangeti ey'okwebika obulamu watandika okumukaluubirira
Buli muntu yandi agadde okubeera n'amakama lunja agageesimisa agataliiko nkaayana kubanga kyekirooto kya buli muvubuka oba omusajja oba omukyala oyo akoleredde obulamu bwe obw'ekivubuka ate era nga gazimbiddwa abakugu ssaako n'okuyoyotebwa abakugu. Three Ways Property Consultants kyekyokuddibwamu kyo abasajja bano bakugu mu mpeereza yaabwe. Gamba ng'okuyoyota compound oba ziyite enzija ez'amaka aga buli kika ssaako n'okutebenkeza enkaayana ezibeera ziri ku bibanja by'abantu oba ku ttaka. Three Ways Property Consultants bano bakikola bulungi nnyo ne bakukwasaganya wakati waabo ababadde balina enkaayana ku ttaka n'osobola okusenga ku ttaka nga tekuliiko nkaayana. Three Ways Property Consultants bakugu era mu kutegeka faamu basobola okusettingira faamu oba yakulimirako yakulundirako ne bakikuteerako bulungi. Three Ways Property Consultants basangibwa Lunguja Kamanya Road okuliraana Mbubi Road. Kikye wali agadde okubuulira abantu okuyamba singa obadde weetaaga okufuna obuyambi, kikye wali agadde ky'osinga okwetaaga ennyo? Ati era angulira mmere, muceere n'obyennyanja oluusi. Ebyo byagala okulyako? Byendyako. Naye ate ono muwogo ya mulyako olunaku lumu luno olubuto ne lwetabulatabula. Obawundu kulage. Yuzi joli abalamu bana abasajja abaloko defense abafuka wenkusanga wenkukubira baamugwako ekiyifu yifu ne bamukuba mizibu nnyo ejja kumutuusa n'okulamuze wa Senkaba. Era abazira kisanga bamusanze kukuba we baali bamusudde baamutwale wakaawe olwo ne balajjanira abo abaali bamumanyi basobole okumujjanjaba. Akantu kano okalabaka aniya aniya ekasinga okunnumanyu kano ekasinga okunnuma. Omazina yebanga ki? Nazaalibwa nako. Tebakalongoosa? Myaka motute banga kinga omujjanjaba? Myaka ena. Taliiko bantu be bonna? Tewali ajja ne bwe mpita omuntu ne mugamba jangu onyambe. Teri ajja n'anyambe. Mwejjanjabira paka lwawona n'asituka n'atambula. Nga nze ekisawa kijjawa. Mukama yakimpa. Ate bw'oba Mukama takiwaadde okifuna? Mukama yakimpa n'angamba mujjanjabe ne mujjanjaba. Abantu be bonna baafa? Baafa bwe nalabako nga mbasanzeewo banyina omulala baali bamuyita Nansanga, omulala baali bamuyita Wekembe, omulala baali bamuyita Jaasi, omulala yali ali e Busoga ayo abanyina abo bonna baafa. Kujjako omusajja taata waabwe yali azadde baana balenzi babiri. Kati ono ne munna yasigalayo. Ne taata waabwe yali ali mu mabira naye naafa. Kati nze nendaba nga siraba muntu yenna akola ki amuliko. Oba ajja n'abuuza nti omuntu ono afaanana ate nabwalwala nga siraba muntu agamba nti kangende mujjanjaba. Nze ne mwesigaliza okumuyamba. Obuyambi obujjawa bw'omuwa? Obuyambi kyendyako kyemuwa. Wemba ofunyeyo kasente oba mu bumwanyi obwo kati ate teziriiko oba tulina kyenfunanga nze kyendya naye kyemuwa n'alya. Namuwanda ono kukyala amuliraanye era yakomawo nga bwe kiri nti ebbanga lyonna y'abadde amukuuma okumufunira ku kyokulya ssaako n'okumulaba bwali bw'aba alwadde yaddamu buto n'abakana n'omulimu gw'okumujjanjaba. Wano waali ali ku ttaka lye oba ali ku lya muntu? Wano wa taata we yamulekera ekibanja kino kyali kingi. Naye abo nga tebanafa Baganda be baakitunda kuva engulu eyo. Ne bakimutundako ne basigaza akapaloto kati nze nanguzaako awo. Tugenda mu kakiiko n'akalala kali emmanju eno n'asalirako akatundu na nemugulako. Kati sente ziri zeyatunda ezo zeyatunda omwo ne batwalawo omuntu nti bamuterekere agende ng'ajjangayo ebintu oba yafuna zona oba teyafuna kolo saamanya kubanga sinze yabinonangayo. Kati wano nze nampa n'asalira ng'amba mutwala Kakadde. Neŋŋenda nga mpita kalaani waffe w'ekyalo awandiika. Buli lwemwa sente ze zimujjanjaba balina kuziwandiika ku ki ku lupapula. Kati yasigazayo 8,000 ku sente ze. So bwe bujjanjabi buno bw'obadde omuwango okola buzira kisa? Luusi simujjaako na busente bwe bwajja ng'asituse mwana yejjanjabira naye ng'ali ku ttaka sizimujjaako. Era kakati gy'alimu amagulu tegakyasobola kutambula okuggyako nga bamuwaniridde buwanirizi naye nga n'okufuluma mu nnyumba wano waasula asobole okutuukako ebweru ayo tekkasana nakyo takyakisobola. Omukyalo ono ssaako n'omusawo be tugenda okwogerako nabo be bamukwaba bamuyambye okuba nti bamulabirira waali
talina kyakulya, talina kyakunywa, talina bujjanjabi okujjako bano bye bamuyambako kati emyaka ena nga bamulabirira. Wabula kye tubuuza, government ku sente ziyayisize nnyingi ennyo ez'okuyamba abantu abali obubisi ako ne n'abo abalina okubanga balabirirwa myaka egy'obukadde, bano zibatuuka kodi oba z'abalondemu? Ebyaka kembo nga tumaze okubiwulira, twayogeddeko era ne namwandu ono Modesta ng'agamba nti alabiridde kakembo ono okumala emyaka ena bukyanga famire yeefa yonna neggwawo. Olw'okuba nti y'omu ku baamuguza ku ttaka lino we yasenga, yasalawo amulabirire paka okutuusa lwalijjulukuka mu bulamu bw'ensi. Kyokka mu kusoomoozebwa okw'amaanyi kwayitamu, agamba nti olumu naye atuuka ne bimusobera eka ne mu kibira ng'alwadde ng'ate talinaawo na ssente za kumujjanjabisa. Kati embeera eno ey'obulwadde gy'alimu omujjanjaba otya kubanga ebintu tebirimu kutambula, temuli mu kikuba kukuumira waka? Anti kati okukuumira waka nalabanga siisobole ne ngenda ne ngamba omusawo. Omusawo ne ngamba omusawo, omuntu wange yatambudde bw'ati ne bw'ati nagwa, naye ekigere tekiri kusobola kukola ki? Kutambula. Jangu onyambe, omusawo teyaga yatambula n'ebigere, enkuba etonye n'atuuka wano n'atuuka ku mulwadde n'atandika okumujjanjaba, namuyingiza eddagala, namuyingiza empiso ne ziwera nnya. Kigere kino kye kisinza amaanyi okumuluma. Era omusawo ono abali ku kyalo gwakaluubiriza mu mabanja amayitirivu buli lwalwala. Ekyennaku agamba nti buli yagezaako okwekubirako ku bantu abayinza okumuyambako baamutegeeza kimu nti muleke afe, takyalina makulu ku nsi kuba teyazaala yadde omwana. Edifeesi waffe azeeka nti mukadde waawo naaluwa kakembo agudde kuku agenda amuggyeyo. Ne ngamba yii Edifeesi omulamba, lwaki tamusitudde n'amuleeta? Kati bwe yalaba omuntu n'amuteeka ku ggaali, nasanga bamusudde aliwa. Ng'amazeeko nakumeka kukuba? Kukuba yamalako olunaku lulamba lumu, nkuba n'emukubira n'oko. Bantu bamuyitako buyisi. Yavaawo ku ky'okugwa? Samanya. Yeye mwenyini yeyogerera, yagamba ba nali ntambula bweti, nesanga omusajja kati nakuba etege n'ansamba n'engwa. Kati kye kyavaamu bwe yamusamba n'agwa, teyaddayo kusituka. N'asula awo kukuba. Olwo obujjanjabi obujja wagoba omuwa? Bujjanjabi anti bujjanjabi musawo. Ate n'omusawo yanyamba ati samwana ku ssente nga sizirina. Kati navaawo we nalabanga kiipiriddeko ne ŋŋende ndi naye akabiina ke tusevinga sevingamu. Nagenda neewerayo emitwalo gyange asatu. Kati mitwalo egyo asatu nga ngulako emmere, nga nfunako bujjanjabi, nga mujjanjabako, nga nkola ntya? Kati eri baamanjayo emitwalo asatu. Wafunye ku sente za gavumenti zeegaba? Zetebampa nagendayo bangamba nti sinaweza myaka egyo gwonna emyaka esanvu mu satu baagala bantu b'emyaka kinaana gye basobola okukola ki? Okuwa sente. Ono alimu emeka? Anti akugambye agenda mwesanvu. Naye tasobola zifunako? Ate tufunangako fena abakadde nga nange bwe nfaanana. Baki abazigaba? Bagabira ku ggombolola. Obamanya abazigaba bulungi? Ate nze munnange nze zejeta tuuka bampe misobola baba abakulu webalonda ku ggombololo webasobola okugaba. Ate zino zebagabye emitwalo kumi ekumi bakuwaddeyo? Nze tabampaddeko wadde kikumi. Sifunangako. Kati mubeerawo mutyamu bya COVID ongambye obiwulira? Bya COVID tubeerawo, ate kati mwambwe mbiwulira n'agenda ennyage nga tebampadde. Modesta agamba nti naye emyaka gy'alimu gya bukadde era ng'akunukkiriza ensanvu n'omusobyo. Wabula naye yennyini amaanyi gamuweddeko nga yeetaaga buyambi. Ekyessanyu ye ky'alinawo nti yazaala ku baana abasobola okumulabirira ne bw'aba ng'alwadde. Naye alina akaseera k'anyumya k'agamba nti k'atalyerabira, omwami we nga tannaba kufa baatuuka bombi ne baluwaala wakati wa muzeeyi ono Ssemakadde ssaako ne bbaawe Mukasa, bombi olumbe lwabakuba ku ttaka era bagenda okumaliriza nga ye owuwe agenze yeebakira eringi bamubikeko ettono. Jjajja wange yafa nga alina emyaka kinaana mu bbiri. Kati ne baŋŋamba leeta enaaka n'endagamuntu ya bbaawo, ssente bwe zinaaba ziize banaakuwa. Kati bwe natuukayo ne bagamba musajja owo tali ku kawunti kwewandiisa, tosobola kuzifuna. Nze ne nvaayo. Olina abaana n'abazzukulu? Ndina. Bameka? Abaana ndina bana. Omulenzi omu n'omuwala omu, abawala basatu abo boolabyeka. Bawala bo? Bawala bo. Ate abazzukulu? Bazzukulu bayinza okwera oba asatu kubanga baza. So bwe bakuyambako n'okuyambako? Omulenzi yanyambako n'ansitulirako, waliwo akalenzi kazimba eno emanji gye yanguza
Kekaja ne kankwatira ko ne. Namwandunga tumaze okuwulira ebigambo bye. Twafunye ate omusawo ono Juma George agambibwa okuba nti yakoze omulimu ogw'ettendo okuyamba okuwa obujjanjabi ku kitundu kuno okuli abantu abajjudde obwavu nga butuuse n'okubayimbamu oluyimba. Nenkakwata katwe nakwata nasindikira nasindika ku WhatsApp ya Kakeesa nga byakusaaga nga simanyi nti nembaako bye mpandiikako n'ennamba y'oyo maama. Kati ejjo nagenze okulaba nga Kakeesa akataddeyo naye mu message we mpita mu comments abantu bali kuyamba. Nenzija mbuze mu kadenti olifuna kusente kusimu y'abantu balaga nti balikola ki era mazima twagenze ku checking ako tugenze okyenga nga kuliko emitwalo ana ana mugumu n'enkumi bbiri bitaano. Nengamba abantu bayambye nga zisobola pushingako oko mu kadde kubanga embeera yo gy'abaddemu. Nange we natuuka nalemererwa no gamba nti kati nze nzijanjabira sente bweziti ng'olaba embeera olwedde ekaabya. Ategeezezza nti akaduuka ke kano waakolera ka bwannannyini era takolera gavumenti. N'ekyasinze okwekenneenyaako kwe kuba nti buli mulwadde ajja gy'ali atuuka nga takyalina yadde 10 ng'alina kubajjanjabira ku mabanja asobole okutaasa obulamu. Mu kitundu kino nga bw'oli ebyobujjanjabi biri bitya ng'oggyeko gwe kati omuntu sekinnoomu? Ebyobujjanjabi nga nze nfuna ku kyansi n'entambulako abantu banzirukirira entambula mbi kati oli ajja n'agamba ayina omulwadde wange ali mukyala ali bubi n'ogendayo. Enzijanjaba si nungi ge mazima. Gavumenti weeri naye ndowooza amadagala geteekayo tegamala. Egezaako naye tegakola ki? Tegamala. Kubanga kati fwe abakiliniki tulaba ku balwadde be tufuna. Agamba nti endwadde nnyingi ezifumbekedde mu bantu beenu ng'ate n'amalwaliro ga gavumenti agaliwo gali bunaayira ng'abantu balina okutolontoka ennyendo okusobola okufuna obujjanjabi kabe kasinge n'okutuuka malwaliro ago nga teriiyo bijjanjabisibwa. N'olaba ng'omulwadde omuntu yandibadde agenda ku gavumenti afune ka panado bamuwandikidde. Zino health centers ze boogera kezina muno zikola ki? Health center 3 era ejjanjaba. Naye just nga nkugambye nti amadagala gavumenti geteekayo ge gatamala abantu bangi. Ebya Juma George nga nabyo tumaze okubiwulira twayolekeddwa okuva ku kyalo kino ng'oluvannyuma lw'okunoonya abakulembeze abaliko nga ssentebe w'ekyalo nga naye twamusanze z'awambazizza dda agenda emirimu gye gy'alina okuyiyiza ekyokulya. Kyokka era abantu beeno nabo bategeeza nti ebyokufuna ku ssente zino ez'abakadde ssaako n'ezo eza gavumenti zeeyogerako babiwulira buwulizi mu byambu naye tebabirabangako. Ku lwa TMC wano we twagala okubuuliza bwe kiba nti ssemateeka w'eggwanga agamba nti abakozi ba gavumenti balina kuwummulira ku myaka 6 ngali retirement age yaabwe era ng'abasusse ku ejo baba tebakyasobola kukola. Abakadde bangi wano mu ggwanga abali mu myaka egisukka 6 naye nga nabo okufuna ssente zaabwe ze bakoleredde ng'akasiimo basimba akaggo bangi ne batuuka n'okufa nga tebazikutteeko. Kyokka ate bwe gudda ku zino gavumenti ze yayogera zeegamba ez'okuwa abakadde 20% buli mwezi era nazo bangi tebazifunyeeko. Wano we tubuuliza omubaka akiikirira abakadde mu paalamenti akoze ki ekyetaagisa okulaba ng'abakadde bano okutandika n'emyaka egyo gye bagamba egy'okuwummulirako emirimu gya gavumenti basobola okulabirirwa mu bulamu obweyagala kubanga emyaka gyabwe egy'ekivubuka baba baagiwaayo nga bakolerera eggwanga lino. Naye ate kyennyamiza okuba nti abangi bwe bannyuka mu biseera byabwe byali badde eby'okweyagalira mu nsi eno n'amaanyi gaabwe ag'ekivubuka ge baamala ate bagamala mu kukaaba n'okwennyamiranga n'okwejjusa lwaki baawaayo obudde bwabwe nga bakolerera eggwanga lino. Ku lwa TMC nange Dean Lubowa Saava.